King Saha eshotera akoze katemba n'abaana abato laba engeri gy'agonyezaayomuko crazy nabo mu katambi kano akatwedinze wali ku mukutu ogwa TikTok ate nga omukulu Apedex munange wuno avuddeyo n'ayogera ku muyimbi Alien Skin ye kyasuubira nti ekyaviiriddeko mwana mulenzi ono okubeera nga show ye yasaliddwamu wali ate ku Hotel Africana. Ngenda kubeera nga nkutandisa ne Apedex, omukulu Apedex omutegesi w'ebivulu ono ate mu maaso awo njije n'omuyimbi King Saha era nga bolaba mu katambi bwekityo Africana. Era nze kyemmanyi eyabuukinza Africana teyamugambye muyimbi gwatwalayo kubanga eri hoteri oba 3 star oba 4 star oba 5 star tebasobola ku kintu kye baalaba mu lubiri Mmengo ewa Ssaabasajja Kabaka mu Nkuuka nga Alien ne ttiimu ye bakuba abantu ba Ssaabasajja Kabaka ku kye baalaba mu ddwaliro Ensambya nga Alien akuba basawo. Gwe waliwo omuntu alina hoteri ye n'ekifo kye nga bavunaanyizibwa asobola okukkiriza Alien Skin akulirawo show. Kale nsobola okuba ndi kasajja kakulu mukadde sikyategeera. Notegeera. Kizza okuba nga sikyategeera nga otegeera abe. Eriyo hoteri ey'obuvunaanyizibwa nga sina bukakafu nti ddala booking yabaddewo. Force yabadde. Naye n'ogenda mu kifo eky'obuvunaanyizibwa nga Africana n'obagamba nti ndeeta Alien Skin eyakuba abantu mu lubiri nga tebalina musango. Gwayita abantu olaba okuba abantu ba Ssaabasajja Kabaka oyita abantu ku Africana anti omuyimbi wa ggwanga obayita obakube muyimbi wa ggwanga concert bebanga ddala yiye abadde agenda kuyimba ki mulamwa ki ogubadde waawo kuba bwe tuba tukola tuteekateeka ebivulu tuba n'omulamwa. naye nga bwekityo munange ate bwe kitambudde ku sayidi eyo ku muyimbi ono Alien Skin munange ate bibadde bigambye wali era nga omuyimbi Alien Skin avuddeyo wali era nga bolaba ekiwandiiko ekyo n'ategeeza nti nno ekifo munange ekituufu agenda kubeera nga akibabuulira naye nga ebibadde bitambula wali nti munange show bagigaanye nti nno ku Hotel Africana. Kati awo kankuggyeko ate nkutegeezeko omuyimbi King Saha engeri gy'abadde agoyingamuko bambi crazy n'abaana abato n'abagambye nti nno King Saha alina engeri gy'ayagalamu munange abaana abato abanyumiikiriza ate wali munange ate obuvozivozi kakati no ku luno akoze katemba atya engeri munange gy'abadde agoyingamuko crazy nabo King Saha sebo yeefudde omusomesa nga bw'anayingira mu kiraasi n'abagamba nti no good morning children abaana bo ne baddamu esayidi eno era nga bulaba mu katambi awo bwekityo. How are you? Yeah, all right, thank you, Kabaka. Malobozi ngama tono temunanywa chai. Good morning. Good morning, Kabaka. How are you? Yeah, all right, thank you, Kabaka. Era mbadde nsaba essaawa eno ennyini mbakwase ice daddy abatwale ku lubalaza luli olukuli ebyengera kafene kange temukalya nolye bisikuiti wammwe mwebale nnyo Kabaka bagabudde mujje munda nze bampitaani naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaba n'okusubscribinga ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso katono nnyo bwekiti.